bakwata Brazil ne tukwata England naye ye bwo yagenze apa nabade ngamba abantu wano nti kanoni okimanyi bulungi nti Messi ayinza okunyaga ekikopo ngegejera Messi ayinza okunyaga ekikopo naye manyi England njagifiirako nyonya otobani wono bamwita kuwaswa waswa wali wa kathedro yabadala irevrani nga muli bubi tetunaba kuba bubi tukigatu kyali bulungi muli nyali ya mukama waffe kuso program omanyi wa bayibuli tunyete trusted asset developers webatekamu ensimbi naffe tujja wano ku Delta TV ne tukola obuweereza bwa Katonda njala kutegeeza nti tujja kumaliriza omanyi wa bayibuli ngenaku z'omwezi asatu mulumu December mu kathedro kadize nabirembe tujja kubanga tutandika ne semifinali ate ne finali omanyi wa bayibuli 2:22 tugaba kitaka kuliko ne chapa tulina abakontonya namba sanvu olukota na luno tusulako 17 tusigaze asatu tusuleko 10 tusigaze 20 tugendeza bike emipiira tubawe ttaka tubawe ne chapa chako sininzeka naye ndi nekuruze yange wano tabula nayo kumpimpi Reverend Canon Abraham Lubega kisaki kanoni kakusabe obuze ku bantu ba Katonda abooluganda mwenna abatulaba ku Delta TV mukama yebazibwe tusanyuse byonna tetukomyewo mu studio zineza Delta TV tukole ate nga tuzeera ku programu eno ey'omanyi wa Bayibuli 2:22 mutwegwo gwe gukweyimirira okay mutwegwo gwe gukweyimirira ngenda kutwala mulango nkomewo ngwanjule abakontanyi n'oluvannyuma zabike mpira bagenzi ne bangamba kauni mbo muludeyo ffe twamalize doba mututidde kaye tujja kulawa wama mututidde oba ffe tubatidde kubanga omumanyi wa Bayibuli 2:22 tugabattaka na chapa mutwegwo gwe gukweyimira bw'olonda si kyakabinyo osobola okulonda n'owangula naye bwewala mpomwera manyo n'olonda n'okigwa nkwata ku bubo ne nkikejwako akabonero kalamba tulamuse ku bantu basabalabizo kanisa ya Uganda abeera kuno nga ntulaagabaana mweyo Bayibuli supa kubanga omulamisobulalizibwa nabire bamune maama mukama favors omukyala wange Olivia muwonge n'abaana bali wali mu butiki ya wagamba nwekyo twagala kubagala nnyo mikwano wenna abantu nagye muli abali mu akedi abali makagamwe nga mwesunga omumanyi wa Bayibuli 2:22 yes ffe tuli wano nga tuli ku Delta TV tukole kakutwale mulango nkomewo nkwanjulira abakontanyi Delta TV tukole twegemese tutaase obulamu Omulabi wafu mwungi, kati usawolo kugubili la programu za fi. Butiri yifu kumukutu kwa YouTube. Genda kwa YouTube, otekemu Delta TV tukuri. Oru